Esanyu ewa Tamale Mirundi Junior ate bo abawagizi bamwogeredde ebisongovu agogenkuleetedde nkwaniriza ku Falke official mukutu wokka ogenda okuba ng'oyita okumanya amawulire agatambula mu entertainment wamu ne mu bisawo ebyenjawulo wano mu ggwanga Uganda, amawulire agafa ku bantu abatutumufu ne baserebu bo wano mu ggwanga Uganda ne wabweru waayo. So kati olunaku olwaleero nzize n'amawulire agakwatagana ku mukulu ono ayitibwa Tamale Mirundi Junior. Yes, olunaku olw'ejjo gyabadde mikolo gya kukyala wali mu ankole era nga omuntu gwe yabadde akyalidde simulala yabadde Bridgette era nga wola mu bifaananyi Bridgette introduces Junior abasinga gotumanyi nga Tamale Mirundi Junior. Era bwabati abantu ab'enjawulo bakedde ku mikutu egy'enjawulo balabye ebifaananyi bino bye batasobodde kubanga balaba omukolo we gwagendedde maaso. Mwana mulenzi ono yabadde ayanjulwa mukyala we ayitibwa Bridgette wali mu bazadde be era nga njagala okutegeeza nti Bruno K ku mukolo guno yalondeddwa nga yabadde best man w'omusajja ayitibwa Tamale Mirundi Junior era nga njagala okutegeeza nti nga ye best man yasobodde okubanga tatula butuuzi yakutte pen oba yakutte essimu ye n'abeera nga nti agenda ku mukutu ogwa Facebook n'abeera nga ayozayoza musajja mukulu ono Tamale Mirundi olw'ekkula lye yatuuseeko nga omusajja okubanga yasobodde okubanga yeesitula n'abeera nga agenda wali mu kukyala mu bazadde b'omukyala ayitibwa Bridgette. Era bw'atyo Bruno K yasobodde okudda ku Facebook ye n'abeera nga ateekayo obubaka obugamba nti congratulations my brother Tamale Mirundi and our wife Bridgette Maz Kyakuhaire. Yesterday was an epic and memorable day for me as your best man bro. I'm super proud of you Junior webale kunondanga best man wo bro wange. I wish you a prosperous marriage Junior and Bridgette. Era nga kyenyinza okubanga nnyonnyola ku bubaka buno bwe yawandiise mu lulimi olunyaanyimba okuluzza mu lwaffe olw'emmere yabadde yeebaza Junior wamu ne mukyala we Bridgette ssaawa zino nti olunaku olw'eggulo lwabadde olunaku lwa bijjukizo era nga yasiimye nnyo okubanga Bruno yamulonze okubanga best man we n'asobola okubanga nte amwebaliza ddala n'abeera nga abaagaliza n'obufumbo obutukuvu ye ne Bridgette. Era teyasobodde kubeera nga nte akomaawo, yasobodde okubanga yeeyongerayo mu maaso n'obubaka obulala obugamba nti my sister Bridgette, take care of our brother Tamale, we wish you a happy marriage, we thank people of Ankole mwebale kutuwa mugole. Era wano yabadde yeebaza abantu b'omu Ankole olw'okusobola okubawa omugole nga simulala ye Bridgette wamu n'okubanga asaba Bridgette abeere nga nte alabirira bulungi Tamale Mirundi Junior olw'ekintu ekyo kye yakoze eky'okubanga nte akyala mu bazadde be. Wabula nga njagala okutegeeza nti ababisomera mu bbaasa ku mukutu ogwa Facebook bavuddeyo ate ne babeera nga boogera ebitali birungi ku nsonga eno ey'omwana mulenzi Tamale Mirundi okubanga yasobodde okubanga introducingibwa mu famire y'omukyala ayitibwa Bridgette. Abamu nga bagamba nti Tamale Mirundi at least yandirinzeeko taata we n'aweza omwaka mu ttaka naye nga papye ne bagamba nti ono omwana nga nte ayongera okuleeta okuswala eri famire yaabwe. Yes, bo ababirabira mu bbaasa bagamba nti okwanjula kuno si kwa ddala era bangi bavudde ne babeera nga bawandiika obubaka bwabwe nga bayita ku mikutu egeza nga Facebook okusinziira abamu nga bwe bawandiise bagambye nti if not a video shoot it will end in tears. So neeyongerayo nga nte yagamba nti noba nga si video shoot nga tebalina luyimba lwe bashootinga tomanya. Era abamu beeyongedde nga bagamba nti we are not haters, we just know what's up. Kwegamba ngono alinga agamba nti Tamale Mirundi kino kye yakoze si kwanjula oba tebamwanjudde wabula bamanyi ekigenda mu maaso era nga bo bagamba nti luno luyimba lwennyini lwe lugenda mu maaso. Ono n'ayongerayo ng'agamba nti oyongedde okulumya ab'ekika era wennyongera ku eno message waliwo abagambye nti ye Tamale Mirundi at least yandirinzeeko taata we n'aweza omwaka n'abeera nga nte akola ekintu kino bwe kiba nga kya ddala kyakoze ekyokwanjula. So abantu ab'enjawulo yongedde okubanga nte bawakana obanga babuusabuusa omukolo guno ogwakoleddwa oba ebifaananyi ebiyisiddwa ku mukutu ogwa Facebook nga biraga nti Tamale Mirundi Junior yakoze okukyala oba okwanjulwa mu famire ya Bridgette. Bo abasinga bakiwakanidde ddala. So kati byebyo biri ku mukutu ogwa Facebook ngenda kubanga nziza akazindaalo gy'oli obeere nga nte ompa endowooza yo ku ki ky'olaba ku bifaananyi ebikedde okubanga bitambulira ku mutimbagano. Kiki ky'olowooza ddala kituufu kwanjula kwabadde kwa ddala oba waliwo video eri mu kujja nga gye babadde bashootinga? So simanyi kikyolowooza, nja kubanga nkusaba otekawo mu comment kikyolowooza. Sigenda kubanga nsukawo okujjako okujjukiza gwatanaba kubanga osubscribinga ku lw'amawulire aga entertainment n'ebyo ebikwatagana ku bantu abatutumufu ne baserebu ab'enjawulo. For now, bye bye.